olw'okulemesa ensonga za Museveni n'abanyarwanda babatudde Mmengo. Mumula abasajja Mmengo kuweerayo ng'alina amannya simanyi ekiwuuka, kumbe musajja munyarwanda. Mula abantu kujja kusasula abantu ku intaneeti ne bavuma lumbye kubanga bye njogera bituufu. Kati ndowooza basanyufu. Ensonga zeyongedde okwata wansi ne waggulu oluvannyuma lw'okuttibwa okwoyo atwala ekika eky'endiga wano mu Buganda Kingdom. Omukulu amanyiddwa nga engineer Daniel Bbosa Lwomwa. So mu mbeera eyo, okusinziira ku bitandise osaculatinga, kiraga nti mwatu mulimu enkwe naddala nga ziva mu Banyarwanda abelimbise emengo eyo, okusinziira ku bigambo by'omukulu Lumbuye. So abantu onaku lweggulo bavuddeyo ate ne bagezaako okukola kye bayita mob justice ku batemu ababadde ku boda abakubye ate omulangira ono amasasi oba omukulu ono atwala ekika ky'endiga amasasi. So abantu bagezezaako teekawo embeera ne bakuba abatemu bano lwakubeera bannayuganda bakyayina ebibuzo bingi, tebannalaba ku mirambo gy'abana abantu ate mwatu ababooda abakubiddwa abasobodde okubanga batta omulangira ono. So ebibuzo bingi naye wotunulira Lumbuye yakunnyonnyola ekintu kimu nti zino zonna enkwe ziviira ddala eri munda mu Buganda olw'ensonga nti mulimu abeerimbikamu ye baayita Abanyarwanda nti beerimbika mu kubeera nti Baganda so ng'ate si Baganda nga bayina missioni zaabwe ze bayina okutuukiriza. So ensonga zikyeyongera ogenda mu maaso, kankuleetere obubaka bw'omukulu Bobi Wine ate mwatu kukutibwa kw'ono omukulu amanyiddwa nga engineer Daniel Bbosa Lwomwa abadde atwala ekika eky'endiga. PROJOURN Media.